Naye mbadde nsaba abantu baleme kulowooza nti bajja kukola effujjo. Bajja kukola effujjo ku LDU, abamu balowooze n'okumugyako emmundu, abamu balowooze n'okumukuba nti ye abeere nga teyeerwanako. Bwe ndaba abantu nga bayimidde ku butuuti nga basabisa oba nga basaazisa ne batandika n'ekigambo nti basaba Pulezidenti Museveni ate abantu abakwatibwa olw'ebyobufuzi, nze ngiyita ki popularity. Abantu bano balina omuntu w'omuntu gwe batta, balina emmotoka y'omuntu gye baayokya, baayokya ennyumba y'omuntu. Tuli ne Lieutenant General Proscovia Nalweyiso nga muwa magezi eri omukulembeze w'eggwanga ku nsonga z'ebyokwerinda n'obutebenkevu, gwe tuwayamu naye ku bigenda mu maaso mu ggwanga lyattu Uganda. Afande, njagala okwongera okumanya ku nsonga y'aba LDUs, kubanga nze wendi njogerera abantu abali eyo ne byempulira okutwaliza wamu ebigenda mu maaso. Abantu bafunye obukyayi eri abakuumaddembe bano aba LDUs, era bangi babeevuma. Simanyi mwe abali mu byokwerinda bwe mulaba abantu bano, naye owulira bagamba nti betulabyeko oba betuwulirako beba abali popular, nti naye abagenda mu maaso n'okukubibwa amasasi nga batwalibwa mu malwaliro ag'enjawulo nti bawerera ddala betutamanyi nga be LDU be bakola ensonga eyo. Kiki kyoyogera ku bakadde baffe bano abe LDUs? Kisubi, ekigambo kya LDUs, buli muntu ajjukira aba LDUs bajja batya. Waliwo embeera etali ntebenkevu ate nga tulina ebintu ebirala ebitutawanya, eyo Karamoja, Guluwa, ne basalawo okurecruitinga ba LDUs, babaleeta. Waliwo okutta abantu, kutta lwe badde batta abakyala ng'ebifo ebimu byetaagisaamu okwongeramu abasirikale. Okusalawo ne barecruitinga LDUs. LDUs bano bava mu bantu, twabapangisa nti oba twagenda ne tufuna ejja epangisa, twabarecruitinga okuva mu baganda b'Abakisubi ne tubaleeta mu service. Mu service ne bagenda ne babatraininga e Kabamba ne bavaayo ne babagaba. Kati wajjawo ekizibu ky'okugamba, omanyi aba LDUs bano bandibadde tebajja mu bantu, bandibadde bali mu barracks nga balinda oba waliwo ekiguddewo kyekino, naye olw'embeera eriwo ey'abantu okuyisa obubi n'okutta bannaabwe kyekyaleeta ba LDU. Naye kyenjagala okutegeeza abantu nti abantu batusonyiwe, ba LDU twabazaayo ne tubazaamu ne tuba traininga ne twogera nabo, era kati waliwo okukendeera kw'ebyo ebizibu. Naye mbadde nsaba abantu ti ba LDU bano, kale tukitegedde balina ensobi ze bakola, naye mbadde nsaba abantu baleme kulowooza nti bajja kukola effujjo. Bajja kukola effujjo ku LDU, abamu balowooze n'okumugyako emmundu, abamu balowooze n'okumukuba nti ye abeere nga teyeerwanako. Nolwekyo abasirikale baffe, nze nebaza nnyo NRA, NRA UPDF, nti abasirikale baffe babeera n'empisa, babeera nazo. Ebyokutulugunya abantu bandibadde tebabiriimu nnyo senga abantu tebayingiddeemu bino ebintu bye balaba ku ma TV ne balaba omusirikale bamutadde wano nsonga kyemuteesezzaawo, kwegamba n'ogitegeera. Ndowooza bintu bino bijja genda nga birongoka, naye ngenda kwogera ne bekikwatako. Kati nga ba LDU bawana abasinga bali under General Kawagga, nja kwogera naye okulaba. Ate onsonyiwe nnyo kubanga bwe twabadde tutandika puroguramu eno neerabidde ekigambo kya mutabani wange omugenzi Kagolo. Kitalo nnyo, saasobola kuziika kubanga nange nali ndi mulwadde lwaddemu, naye kitalo nnyo ekya Kagolo, kitalo ddala. Era owa LDU baga nti bamukwata, naye ng'enso owa LDU kale ayinza okuba ya reactinga oba mangu, naye oyinza okumusaasira ku kyaliwo ekyakagolo. Naye tugenda kubituulamu tulabe, era njagala n'okugenda okutambula okulaba ku famire eno ebyagigwako n'ekitalo nnyo. Naye aba LDU tujja kwongera nnyo okulaba nti tubazaayo okubatendeka okusobola okugumira ebizibu by'abanayinki bye babakola, bye babavuma, kubanga omuntu bw'olaba owa LDU ng'ali awo, katugambe ayinza okuba nga ava mu Northern, ayinza okuba nga ava mu Eastern, ayinza okuba nga ava oli n'agamba mu Abanyarwanda, biki biki, ebintu bwe bityo, kubanga ffe babitugamba naye twali twabimanyiira, kubanga batugamba nga mwe mutusibyeko Omunyarwanda, naye nga tusobola. Naye kakati bano baana, baana bato, avudde mu Northern, oli mukumugamba mu Abanyarwanda, mwe biki, kubanga ennaku zino kati kye batuyita eky'Abanyarwanda. Kati nze ndowooza tujja kwogera nabo okusobola okumanyira embeera eriwo. Bino kabiggwe bye tulimu, tension eno eriwo ey'abantu okwagala okukola effujjo, then tujja kubazaayo tubatendeke. Naye nga kyo sikigaana, waliwo obuzibu mu LDU. Ku nsonga eyo nga tugivaako, kubanga bangi ddala bakkiriza nti ba LDU bayambako ku kyali kigenda mu maaso okutwaliza wamu, naye kye basinga okwogerako kwe kuba nti tebawuliriza, nti tebasooka kuwuliriza kibooko yekulembera okutwaliza wamu. Kino kyekiruma abantu, y'ensonga lwaki bavaayo nnyo ne bagamba abasajja bano bo batindikibwa batya nti kibooko ku mugongo. Kisubi, njagala okusaba abantu batusaasire, batusonyiwe, naye ekyaba LDU tugenda kikolako. Bajja kusobola okuwuliriza n'okwongera okuba nti buli owa LDU abeera abeerako abasirikale abakadde, abeerako poliisi. Yes. Okay. Weewaawo, atoba omulungi ye General Proscovia Nalweyiso. Ensonga yange endala, afande, era ekyagenda mu maaso, ndowooza emirundi ng'esatu nzija wano era ne tugyogerako, y'ensonga y'okukwata abantu okutwaliza awamu. Era bangi bakuumaddembe owulira baga nti aa tukyakwata kubanga kamera zikyagenda maaso n'okuba nga zitulaga abaagenda maaso n'okuba nga bakola ebikolobero bino. Biriggwa ddi? Kubanga bw'oba ovudde ku yidi eno gye twakavaamu, owulira buli eyabadde abuulira ng'avaayo agamba Pulezidenti Yoweri Museveni nga bwe yalayidde asonyiwe abo bonna abaagenda mu maaso n'okuba nga bakwatibwa. Si be bokka, naye n'emabega awo ennaku enkulu zonna ze tubaddemu eza ddiini, era bwe bubaka obubadde buweebwa. Ki kyoyogera ku nsonga eno? Kisubi, abantu balina okukitegeera nti akalulu nti kano kaali kalulu, teyali ku waliwo ku okuwamba obuyinza, abantu ne bakola ebikolobero mu kiseera ekyo ekyokuwamba obuyinza. Kituufu. Then omukulembeze abatutte obukulembeze bamugamba ate abantu abakwatibwa olw'ebyobufuzi. Kati waliwo enjawulo nene nnyo okukwata omuntu mu byobufuzi ne wabeerawo n'ekigamba okukwata omuntu ng'akoze ebikolobero ku bantu. So kino ki? Kati kino abantu abamu bakola ebikolobero ku bantu mu kiseera ky'akalulu. So si byabufuzi. So si byabufuzi. Abantu baawule ebintu bino. Waliwo abantu abakola ebikolobero ku bantu, waliwo abatta n'abantu, kubanga waliwo n'abasirikale baffe abatta abantu. Kati oyinza gamba nti abasirikale babate kubanga byali byabufuzi? Nedda. Abantu kye baba bagamba nti abantu batwalibwe mu makooti, abantu batwalibwe mu makooti, bajjemu abo abakwatibwa n'abo abakola ebikolobero naye nga tebaali involved, nga tebaalimu, abo bo babajjemu, kubanga oli abo bagamba nti ono bamwakwitinze ti kooti yamutadde. Kati nze bwe ndaba abantu nga bayimidde ku butuuti nga basabisa oba nga basaazisa ne batandika n'ekigambo nti basaba Pulezidenti Museveni ate abantu abakwatibwa olw'ebyobufuzi, nze mba neewuunya abantu bano abasabisa, kubanga abantu bano abasabisa balina abaana, balina abazzukulu, abamu bantu bakulu, naye abantu bano balina omuntu w'omuntu gwe batta, balina emmotoka y'omuntu gye baayokya, baayokya ennyumba y'omuntu. Kati gwe bw'ogamba nti bamukwata lwa byabufuzi, mba sikutegeera. Kati baawulemu. Era nze luli nali ŋŋamba obwakabaka bwa Buganda, nali ŋŋamba Mengo, ne ŋŋamba nti bw'ovaayo n'ogamba nti abantu bano bateebwe kubanga bajja mangu, ojjukira kwaliwo okwekalakaasa, ebikolobero ebyaliwo, ne bavaayo ne bagamba nti abantu bano bateebwe. Nabuuza ekibuuzo nti waliwo omuntu eyakuba omuwala owa poliisi atalina mmundu, naye ng'ali agenda kutaasa we baali bagenda okukuma omuliro oba ku dduuka, oli n'avaayo n'amukuba ennyondo, nti naye mugamba bamutee, kubanga kati abondoza be bayita ab'ebyobufuzi. Neegayiridde nnyo abakulembeze b'eddiini muleke kwefuula bannabyabufuzi abatya abatya abantu. Mwe muli bannaddiini abakiikirira Katonda nga mutubuulira Katonda ebintu bye yabatumye okutubuulira. Naye Katonda bw'aba yabatumye okuta abantu abakola ebikolobero ku bantu, nze awo Katonda mba munenyamu. N'olwekyo mbadde nsaba baawule, bwe baba basisinkanye omukulembeze w'eggwanga bamugambe nti waliwo abantu abaasima enguudo, waliwo abantu abaayokya amayumba, waliwo abantu abatta, waliwo abantu abaayokya boda. Tusaba babatwale mu makooti tubalabe, kooti ebate. Naye bagamba omukulembeze okuta abantu abakwatibwa ebyobufuzi nga waliwo, kubanga kati waliwo abantu poliisi egambye temuyita wano, nga bataddewo n'ekyuma ekigira oli n'agifubutuka mu motoka n'akisitulawo n'akikasuka eri. Awo oba omenya amateeka, era bwe bakukwata baba tebakutte lwa byabufuzi, baba bakwatidde ekyo ekyuma kyogyewo. Otaataaganya emirimu gya Ate poliisi. Abaana bano nange saagala babeere mu makomera, kubanga bano baana baffe, bazzukulu baffe. Naye era amateeka galina okubalaga nti kino ekintu kye wakola kibi. Naye gwe omukulembeze w'eddiini bw'oyimirira kadaala n'ogamba nti abantu bano bateebwe, nze ngiyita cheap popularity, cheap popularity ye nze bwe ndowooza. Nandisabye bannaddiini bambi twegatte, tukwatagane wamu, tulabe abaana bano engeri gye tubaluŋŋamyamu. Naye bwe wamugamba nti abaana bajja kuvangayo bokya ebintu by'abantu, bakube abantu, bajje abantu mu mamotoka babagambe yogera omufaliso oba yogera ki, bagamba ono omukazi mukaakena nti ababulira omuziro gwa Bobi. Kwegamba ebyo si ebyo kati abo bebyobufuzi. Abulira omuziro gwa Bobi Wine. Kati abo benyinza okulowooza nti baba babakwata, babakwata lwa byabufuzi. Kubanga oli bwakujja motoka nagamba yogera omuziro gwa Bobi Wine, aba takukubye, aba takoze eki, bwe guba gukulemye gwakuba ogwo musango. Kituufu. Kubanga si buli muntu nti ateeka okumanya omuziro gwange nze Nalweyiso. Kati abo be bakwatibwa olw'ebyobufuzi, bw'abanga bamugja mu motoka ne bamubuuza tubuli omuziro gwa Bobi Wine ne gumulema ne bamukuba, obyo si bya byabufuzi. Bwe baba tebamukuba ne bamugamba ddayo mu motoka, abo babakwata lwa byabufuzi. Naye nsaba abavubuka effujjo bwe lityo balekerawo ddikola, bakole ebyo bye babakwatira ebyobyobufuzi. Vaayo weekalakase, kwata ekipande kyo. Kati gwe baakwata ng'akutte ekipande, oba kati gwe banaakwata ng'agamba tajja kumalako, oyo baba bamukutte lwa byabufuzi. Oyo tayonoonye luguudo, talina gwakubye, talina gwakosezza, akutte ekipande, oyo lwa byabufuzi. Abo baba mwebali, bo babajjeyo babate. Oh, kwegamba abantu bano omanyi baleeta nnyo kati ng'ebifaananyi Nubian Li, Eddie Mutwe, abaali ennyo close ku Bobi Wine, abasinga bagamba bonna bakwatibwa. Okimanyi nti nalabako ne ka vidiyo nga waliwo yatomera omusirikale kwabo kweyo gurupu ya Bobi Wine gyeyatambula naye ng'amutomedde mu bugenderevu. Yavaayo n'avuga emmotoka n'amutomera mu bugenderevu. Okay, afande, ebyokwogerako bingi, naye njagala bannayuganda abo tubalekereyo obubaka, naddala eri bakadde baffe ab'opposition ne bana NRM okutwaliza wamu.